nwera honi awamune mukama chituchi echiyinzo kutisa wembera awamune Yesu ye amanyo muzimu wafe alitutusa mudebe tewalimu kwanoga mukama tewali wegusana omulungi obwaka mudayange Yesu gwe omusanyusa gwe enjuba yangenze ompe omutima gwe mutukuvu nga gwe nera kenga ndi mwana wo wempa obutukuvu mumasoge entebe tusabira bafe ai mulokozi wange eyo ndiberaja obangesanyuyo eyo lisanyusakuzi lelo ndimutu wendaye abantu bebateme zemundu wenaye wange mirembe nemirembe wera otambule mirembe weraba wamalayika benga baja gabandaga okwagala kwe ekitukuvu ennyo gyokendagirirwe kubolyo kulunaku lwa Yesu oluyimba lwange liriba bigambo ebyo tegeza ebya Yesu daga okwagala kwe ye omulokozi wange yayagala nafirira ekiseera kijja mu makungula ge tuliba n'essanyu nga tukungula nga tuyingiza ebinywa byaffe bakomyewo bangi mukube entugi bategeze yafa kulw'ababi leeta abantu abali mu kufa bawone olw'ekisa kya Yesu.